Atugenda genda ko emitete semba bole chofa togabye warumbe ya chigaba tata labye gulibwe gutyo amanyidwa nga kajimo Deogracias na government ya nyino gabye byange nga chaliwo nakwata ikazeta ka 10 nazwa abamu kubana abamu abade batafunyire bagama tatato saga nebatandika okulwana era bino bitukujideyo wanyu wali abemuntu mubale senze nja chikulawo bakuba amasaso lo nyina mama bamumutebereze nga mama bamusula kutale bachuli kati olwalala wano mzee ya gamye mbu awonze ngaba wabalusewo butakanya mu baluganda sembabule oluvanyuma lwa tata wabwe okuva yagabanya ebintu bye nga akyali mulamu era gye bigweredde nga bakubaganya ebikonde bino bibadde ku kyalo kya nnyina muddu mu muluka gwe Manyama mu ggombola y'emiteete mu disitulikiti ey'esembabule era nga ebyokwerinda bibadde binywevu nga muzeeyi Kajimu Deogracias agabanya ekibanja kye ekiwerezako ika 12 eri abaana basazeewo okugabira kyameleta yeye tayari wako na muntu wakununua unafahamu tulisikilizana kwa kodi atadaeza jenga nyumba ya mama wakati ya mwaka moja saene inatupita hata nusu yake ingine ere nyumba ino bwembangi ekawo sigire kaunga yangi ukuja kongire kaunga yaffe wabaddewo okuyombagana okw'amaanyi eri maama w'abaana Nalongo Kajimu kusana abaana nga balaga okwemulugunya kwabwe eri Kajimu Deogracias okugaba ekibanja kwe batudde ate abaana abamu natabawa twagenda mu musango ng'olina kunzimbirangi enju ng'ogimpa gwa mukaaga ogwa mukaaga tiyuno tuli mu gwa mwenda kati oŋŋamba okole ebyakuleese abaana nga maziga gabayunguka bino bye boogedde ffe tusigale waffe tuli baana bawala tubaako newaffe tubaako newaffe tuzaalibwa newofuna omusajja nagga ntwale ewamwe tunaamuleetawa nga batunzeewo ffe tetugamuze nti tuwe aa wabula tuleke ewaka tubeere newaffe nti ne bwofe abalina we bakuteeka mu nnyumba Jozito Senfuka hawakanyize byogerewa baganda be nagamba nti tata waabwe yesalirawo dda nga mulamu okugaba ebintu bye njagala okuwakanya ekyogerebwa bannange nti nze nkulembera tata okujja okugaba ebintu n'okuwawuzawuza mu kibanja ekyamazima tata waffe mulamu era waali era mulina wadde mulwadde era mugonvu naye asobola bulungi okukola ebintu bina kakati yeesimbidde empaanyi ate era yeewandiikidde mukyala Kajimu Deogracias ono nga ye Nalongo Kajimu akalambidde n'agamba nti Kajimu amuyinamu abaana 9 era nga nti ye yamuwa ekibanja kino mu mateeka wabula ate bw'abadde agabanya ekibanja abaana be tabawadde ebitundu ebyasigalawo nebisigalawo nga by'abaana baffe omukulu oyo Salongo wange nga bonna agambye nti abaana bange nkola ki ndi nabo era nze ekitundu kye yampa singa yali agambye nti abaana bange tali nabo mu kkooti n'alibadde enzirayo naye okuva lwe yagamba nti abaana bange ndi nabo nenzikiriza buzibu bwa mulundi gumu nti ye ne bato bange tebakkiriza nti taata alina ky'asobola okukola nga ye kubanga ye bo balina ensonga zaabwe ze simanyi ssentebe w'ekyalo ekimanyiddwa nga Kinnyina Muddu ono nga ye wayiswa yolamu agambye nti famire eno baludde mu kukaayana ekyaviirako muzeeyi waabwe okudduka ewaka ebintu bino nze mbibeeramu emirundi n'emirundi paka ne batuula ate nga kyamaani siina buyinza bugaana muzeeyi kugaba kintu kye muzeeyi odimba okugaba ekintu kye bo amateeka ne gabalamula obone bagenda mu kkooti muzeeyi Kajimu Deogracias alambuludde engeri gye yagabanyizzaamu ekibanja kye kubanga n'ekyanzi gy'awaka olusuku lwange lwonna lumaze emyaka 5 nga luweereza mu ggwanga wano era nga luvamu amatooke kyokka bannemesa n'okululima era we njogerera bwe nataddemu abakozi okululima ate we bazze ne basiga awatali kuteeseganya nange awatali kuŋŋamba nti taata kino na kino pya kitongole ky'amawulire Salt TV Omunyo Nzaya kusasa mvuka yeka. Yagala mvuka yeka.